myaka. Sibo. Okwata kibaba. Njo kwata walu. Manya dala chichi
lwaki kweyongera okuzimba kubanga kati kintabula ya decided doctor kubanga nti bwobanga skin cancer ate okugula okuzimba bwekuti kifa ku kiri n'ekirala nti okubeera cancer bamutadde ku habo ekyonzi kimiri cancer kirwadde kyamaanyi nnyo kya bulabe kiba kyetaaga abakugu abasingawo nga tuvudde ku mbeera ya habo. Yes, kirungi kale bayinza okufunayo habo aweweza naye kya bulabe. Tuteekeddwa okukola kyonna ekisoboka era njagala okutwala omukisa guno okubira omulanga na Uganda na gye muli. Tusale amagezi gonna nze neeyama okulaba tugenda kukala obuvunaanyizibwa okulaba nga twekolamu omulimu era njagala okubira omulanga bannange mwenna okulaba nga tukola kyonna ekisoboka okutaasa obulamu bwa Buganda ffe Daudi Mugema ono ayise mu bintu bingi, ayise mu kusomozebwa kungi, abaddewo mu mbeera zonna ez'okulaba nti eggwanga lyaffe litebenkera, n'atuuka n'okukwatibwa n'atulugunyizibwa, bamutwala ku jjinja roodi, bamuggyewo bamututte ekireka, bamututte buzira, bamukoze buli kimu, kale twalwana mu mateeka yonna gye yali ne tulaba ng'avaayo. Naye okuva lwe yavaayo embeera teddanga mu nteeko era sirina kubuusabuusa nti embeera eno eva kuwumba kuba nti balina bye bamuyisaamu ng'ali mu kkomera ng'ali mu mikono egy'abatamanya ŋŋamba. Kya bulabe nnyo okuba nga atuuka ku mbeera efaanana bw'eti etuuka okweraliikiriza nti obulamu buba mu katyabaga mu mbeera efaanana bw'eti. Eky'okumujjanjabira ewaka wano nakyo kya bulabe okuba nti atudde waka nga kale bw'abadde agendako emulago chemotherapy bw'afuna ku habo, so twetaaga okulaba nga tukolawo enteekateeka efuna obujjanjabi obusingako wano. Awo nno we nkubira bannange omulanga tetukole kyonna ekisoboka tubeeko obuyambi bwe tukuŋŋaanya. Yes, njagala okwebaza abadde bamuyambako omukufu wano ne wali okufuna ku ddagala naye tulina okwongerako enteekateeka esingawo. Njagala okusaba buli munna Uganda yenna omwoyo gw'olina gwonna ogw'obuyambi oguteekeyo okusobola okuyamba muganda waffe. Alina olukumi, alina omutwalo, alina zonna z'osobola mu busobozi bwo, tuveeyo ffenna tukole kyonna ekisoboka. Njagala ku lwange okugulawo ensawo eno egenda okulaba nti tuyamba ne miliyoni emu esobole okubanga at least tutandikawo kubanga kakati kino kyakwekwanyakwanya. Manyi bulungi nti abantu balina obuzibu obw'enjawulo, manyi bulungi abali eyo buli omu ayinza okuba n'essuubi nti ezo muzibu gwaga omwe baala ni Ssewanyana baani muzikwate, naffe tulina ebitusoomooza bingi. So naawe tugamba nti gunoobo kino kya byabufuzi ate otunula eno nti ate kino si kya byabufuzi si kyaki naye kyakutaasa bulamu bwa muganda waffe ali mu bwetaavu obusinga okubeera obw'ekika ekya waggulu obwetaagisa okuba akaseera kano nga ffenna tumubeererawo. Njagala okubasaba buli omu kyonna ky'asobola
ako kentandise nakonze ku lwange katono ddala kuweta avwo buliwo naye nga bagamba akasukali abana lyo taba muti ate ekirala sali yagadde kugamba nti lwaki okikoledde mu kamera lwaki ogabira mu kamera nali yagadde mu kikole mpola mpola naye lwakuba nti mu mbeera gye tulimu ate tuyiteekeddwa okubanga tukuba omulanga gye muli kyenfudde tunnyonnyola ekyo nti tukkirize kimuzikirize ngulewo ensawo eyo nakakadde kamu at least tutandikira awo naye nga mbasaba buli omu yenna kyasobola tewenyuma kyonna kyoba osobodde tukiweeyo tutaase muganda waffe mwebale nnyo mwebalire ddala tuyanza nnyo Lord Mayor w'ekibuga Kampala ate era atwongera naffe nange nyongera okusaasira muganda wange Daudi Mugema muyimbi waffe ate era mutuuze waffe mu kitundu kyaffe ekyema kingye wano wabeera tusaalirwa nnyo abantu we bati okuba nti nno bafunye ebizibu bwebiti naddala lw'embeera gye babeera bayisibwamu era twagala okwebaza buli avuddeyo okulaba nga amuyambako n'asobola okuteekawo kyonna kyaba ataddewo okulaba nti obulamu bwe busobola okutambula mu mbeera gye bulina okubeeramu bw'obuntu bw'alina okuba naddala n'obujjanjabi obutuufu kyanneewunyisiza nti ate we yagenze emulago ate baamugambye nti agula eddagala ly'ekinnansi lyabaanywa lisobole ate okumujjanjaba nga abasawo emulago balaga nga bo abalemereddwa n'omulekera Mukama Katonda asalewo kyanaaba asalawo kale nti tetutasobola kukkiriza ffe abali eno wano olwaleero nammwe na mikwano gyaffe bwe tukubidde omulanga oba bwe tukubira omulanga okusobola okujja okuyambako ku Daudi Mugema era twagala okubakuutira nti bannaaye buli alina kontakiti ye ne Daudi yennyini ajja kungera okubabuulira ngeri ki gye musobola okumutuusaako obuyambi obwo osobole okujja okumuyambako kubanga naffe tuvuddeyo ngeri twali kusosola mu ddiini mawanga ab'ebyabufuzi wonna kubanga ono tuyamba muyimbi olw'okubanga obulamu bwe naffe tugulaba tetukwatibwako ng'abantu nange nja kugulawo akawunti yange n'emitwalo ataano genja okugezaako okuwa Daudi asobole okujjanjaba kwatugambye nti yeetaaga essente empitirivu nnyo ezigenda okumusobola okumuyamba kati ogenda ebweru w'eggwanga mu nsi gy'anaatunyonyola bulungi tweyanjiza nnyo tweyanzeeke taase kino tukikola lwakwagala kusaba bamwoyo gwa ggwanga bonna gye bali nti akabbo tukaguddewo ensawo tugiguddewo buli omu alina kyasobola akiteekeyo mbasaba ne sikusaba yenna buli omu yeefiirizeko nakaalina tutaasoogeramu bwa muganda obulamu embeera gy'olimu Bera tu buta kuleka mshwago kulelewa mngalua kwebada kutande kilida mwebali nyoba nane wangu kinezi wanweni ni mmativu ki niwe mbe beleze bumi mubamu zeli mkona ki watu imidefe na mbamu kani kwa mifu wane chenda china kutaka chana ya takinjio kukiriza nyezi kaya meme angi mmativu mga kwa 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 k
mulago mbadde sigambi nyomeewo namala emyaka emeka kati ate nabo yini nga tebalemererwa nga bava mu kamwa kaabwe kati kitegeeza bwenzeeyo mbanga amala obudde so saba na Uganda banabagireyo basuka nankyukakyuka nabate bannankyukakyuka byagala music wange anyambe n'atamwagala nembo lina omutima ogulumirirwa anyambe sobola ogenda okufuna obwejjanjabi Ah, está bien.